Kakati nabe kaseseno emitima jibe wan jiba wanuse waguru jibadde polisi wetegezeza nti waliwo abakwatiddwa nga kiteberezebwa okubanga bebamu kwabo ekibinja ky'abasajja ekiza n'okubaamu abakazi kubanga butunulira ba ADF the Allied Democratic Forces si basajja bokka munnange mulimu n'abakazi nga n'abamu nno tebayingirayo lwakwakyeyagalire naye nga bawamba bawambe ne babeera omwo ne bamera kakati bano bagambye nti bano abakwatiddwa bayinza okuba ku kibinja ky'abo abasajja n'abakazi abalowoozebwa nti be bazze ne bakola ebyambyone obusa byakola ewaabwe ku mpondwe Lubiliha Senior Secondary School abaana n'abantu gye baatokomose abasajja abo abalowoozebwa okuba aba ADF weekend eyo mwategedde nti baasanjaza abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala mu dormitories oba yita ebisulo ekyabalenzi bo baakikumyeko n'omuliro nga beeyambisa bbomu ate ntunulira emikutu gy'amawulire omunya mpuliriza nendaba omwana omulenzi ali mu ddwaliro ng'anyumiza ab'amawulire engeri gye yasimattuseemu n'okugezaako okuziyiza ebyo ebyabadde bigenda okutuukawo n'amaliriza nga yeegomba nti waakiri bw'anaawona n'ava ku kitanda awo kagende ayingire amagye eyo gy'ali yambirwa n'awoolera eggwanga ku ekyo ekyabatuusiddwako mwana mulenzi era emyaka gyegye gya secondary kubanga nibo ba mu secondary si kyangu nnyo okusanga mu secondary muntu wa babamu niye waakiri myaka 17, 18, 19 abiri awo kati omulenzi ono aga nti ebyajja byajja abiraba abasajja nabaga nti muggulewo nagamba naye nti temugeza tetujja kuggulawo abasajja bagenda okulaba obwana bukonye ne bakasukayo ka bbomu bbomu omulenzi n'antabwekebera ssebo kaawonawo nti yaddira bbomu okusinziira ku mawulire mikutu gy'amawulire gibiyina emikutu egy'amaanyi awo bbomu nga tennayabika n'agifumitamu ekisumuluzo mwana ono yandibaamu oluntuntu kakati tujja kwongera okumanya nti bwe yagaanye n'agiteekako amakeesi waakiri asatu bwe baluka obuvune buleme kuba bunene naye munnange ne bigaana era bbomu yabaluse netta banne ye nno n'awadaawadako n'ayambusa obulamu bwe waggulu mu ddaali aliye yawuliriza eddaali ye siiringi n'awambuka mu siiringi naye ekikka n'okutekemera n'okutya yamuyinze n'awanukayo n'ayavaayo neyekuba ekigo biri mu mawulire kakati bwe yekuba ekigo olw'okuba nti abatemu yagamba nti abatemu baabadde bakimanyidde eddala nti babaliriza buli omu eyabaddewo bagenza okuli ate ekitereke ekigwa ne bakomawo omulenzi era n'ayogera nti kyamutwalidde akadde okwesaaba ensanke ensanke gwe musaayi ogw'omuntu n'agyesaaba mu matulu basajja bagenza okola nti naye mufu olwonno ne balyoka ne batambula ne bagenda baabo mu domitre z'abawala te baabo mu domitre ne balyoka basanjaga bunnyabo bwange basajja babi nnyo abo kakati ebifaanana bwe bityo olw'okuba nti enjege eno yatwaliddemu n'abantu ab'okukyala abamu okuweza omuwendo ogwo abantu ba bulijjo baabadde badduse ku kyalo ne bafunyamu ng'ene waabwe babeerayo misana bwe buwongeera nga bagenda mu butawuni obuliraanyeewo ng'eyo gye baba beegeko oluba waakiri babe nga bangi bangi ensonga zireme bakwasaganya nga buli omu ali ku lulwe naye olwaleero gwe munnya mpuliriza njagala kutegeeza nti okusinziira ku bigambo ebivudde mu nsonda ezeesigika nga n'eddoboozi ly'omukulembeze w'eggwanga mweriri bano abantu batandise okudda okwaboobwe mu nju zaabwe batandise okuddayo okulaba nga obulamu baddamu babukwasaganya kubanga kitegeerekese nti waliwo obuyambi bw'amagye g'eggwanga abagenze okukwata embeera eyo ate nti gavumenti
mchifo choku gani oruyo oruo wali yaba jasi haba agenda yedu okulwana mumbeda era yemu eyoku kwa asaganya haba sajabano haba ADF mchikwe kwetu echa shuja operation yindi la mbitundu unsaru ya Congo ni unsaru ya Uganda yuja kujukira nti jebufudeke katonu imabige miezi jise echikwe kwetecho chagi ndi Congo oruva nyumaru haba sajabano haba ADF ukusitula abiri ngenkaza rujja ojukire bisere ebyo otuvudde mwaka gwagwawo twandikida saje banu bajja ni bakanga mwawo bomu ne zibalukanga zibalukane zibaruka tujukira yali koma mbogawo saja kuchirire eche bisaniya saja ne ebyo gata ko base yali kulwe masakawo kati chine chukwe kwetu mwechava kandi badukide ko kati tubagoberere kakati tokusinzira kubavunanyizwa ku nsonga ndo bakanti ebyokwerinda abali eyo tuleme kubajjayo wabula tusindike yabalala bakume kitundu ekyo kati mumbere eyo omulunya mpuliriza mumbere eyo yemu mutulabiddenga waliwo abasirikale abasindikiddwa okugenda okuyamba ko mu kitundu ekyo ngate bajjayo bali abagenda ku kikwe kweto kiri chovolandi abantu batandise okwesiga nti wakiri kabakomeweka guwamu obulamu babukwasaganye kasita ekibakuuma wekiri kagema jegano ate n'ekigambo kyejenga ndi waliwo polisi ebyogedde leero ti waliwo abakwatiddwa abagendo giyambako okunoonyereza kwabo wanatu abantu bongedde okwongera okugumaagumamu agati kabaddeye waabo wabula ng'omuwendo ogwabafudde nejye buli eno wanatu gukyali munene abantu nga 40 waliwo nga 17 okutanda bakuweebwa abantu baago olw'ensonga nti baayidde ebitagambika akati ng'okubanoonya nti ono waabagundi oteekeddwa kujja n'omujjako endagaluse olwo n'alyoka ategereka ne mumutwala kubanga kyawulikise waliwo n'abaatutte mu mulambo ogutaabadde gwabwe awuliriza tuli mu World Report oluusi ebyanu tutera bisaako amaaso n'ebino bitegeere nti waliwo ababadde batutte omulambo nga si gwabwe bagenza okutuukayo si waffe mwana tumumuze kati nga ekitegeerekeka nti kirabika owaabo y'omu ku abo 17 abatwaliddwa e Fort Portal okwekebejjebwa balyoke babaweebwe kyokka omulunya mpuliriza njagala kutegeera nti kino kyagudde Uganda wano naye amawanga n'ebitongole ebyenjawulo mu nsi yonna tebikitutte nga kyamuniino amawanga n'ebitongole biina engeri era gye bivuddeyo okulumirirwa awamu kubanga omunya mpuliriza ADF eno kabinja k'abatujju kabinja k'abatujju akali mu mbeera y'obwannalukalala akazze kavaayo okuviira ddala eyo mu gy'ekyenda nga kajja katuyiza abantu battu wano mu Uganda ne Congo.